tulira ko danjala mu Julia buli omwaji ude bulungi otegere nti bino byonna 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 yali abitegeddeko byonna tebigenda kubeerawo yeso nga kitanali wa mato uliriza bulungi nno okulembeze bw'obanga olaga abantu bo nti okuyita ekkubo ne bayinza okuyitamu okuvunuka bino ebizibu n'okwenunula gwe okugezako okuzimba ka profayire ko ng'omuntu ogezako okuzimba ekibiina kyo oba ka gulupu ko baba bajja kubuuka kuba abantu baffe si badongo abantu baffe babuufu njagala okibagamba baganda bange wakati mukumanya nti tuva mu bibiina byanjawulo wakati mukumanya tuyina ebigendererwa ebya levels ez'enjawulo wakati mukumanya tuva mu madiini ne mawanga ganjawulo this is not the opportunity for you to build your party nkiddamu guno zimu tetukozesanga guno nga mukisa kya funye chansi kati okuzimba ekibiina kyange funye chansi okuzimba kati political future yange no guno mukisa guli gumu gwokka kununula uganda ate namwe mukimanyi nti uganda singa enenunula bpo oba fdco oba jmyo oba upco wejja okubeera nayo ngaeyina chansi okweyagalira mu nsi mwenna muli basibe mwaba fdc musobola okubalaale nga Museveni siyakkiriza mwaba dp musobola okubeera n'omukolo gwonna Museveni nga siyakkiriza mwaba jema mulina kyemusobola okukola nga Museveni siyakkiriza mwenna muli bawambe so do not vulgarize this bannayuganda mubawe emissioni emu ekitusinkanya ffenna ffenna era ne tugamba nti bannange buli omu ekibiina kye tukiwa ekitiibwa buli omu eggwanga lye tuliwa ekitiibwa buli omu eddiini ye tuliwa ekitiibwa naye bw'oba ojjaano ekibiina kyo political party yo oba eddiini yo oba eggwanga lyo bireke ewuwe waka we meet here we have one mission to be free so that we can be allowed to think independently so when you're coming to meet as Ugandans leave your tribe leave your religion leave your political party in your